Endobeso. Kutenda mu mukabula nzifuru tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso ekutuzibwako Plascon. Kwegamba buli kimu nga kino walidali sana kale kalugenda mu tabezi tulabe tova ku Bera FM ekinda buli ky'omuziki era ekisinga mukwano gyebaleku kale sebo naye gyebaleku obulamu buli butya bulamu bulungi nze bampita kadima ku Bera FM ekinda buli ky'omuziki ekisinga wabadde oyagala nkukubireko sebo mami kadima njogera nani oyagala ne nayiga wengabi maama wanga nti nze abengabi be banzaala oli otya naha kikinyinyonnyolamu mami kadima obuzibu bwa nnina omwami wange yanfuna nga nkyali mutototo ng'okyali mutototo iyo sebo nga n'emyaka nga 21 ye kituufu olina emeka kati ndi myaka 3 oli myaka 3 iyo sebo myaka 9 nga mulina omwami tulina omwami muzaalidde abaana 4 abaana 4 ogukoze naye munnayo obuzibu obuliwo mwami tatulabirira tuyita mu nnaku nyingi tatulabirira n'okutuweeza emmere tumala tatuwa na za mmere akola gwakwenywerera mwenge gwakomawo na ttamiiro naye mbadde nsaba oyogereko naye mu nsonga zino atubuulire waba aliredde okukyusaamu oba obutakyusaamu nze nzira ewaffe anziza ewaffe kubanga tebangobaayo olwaki mbonaabona n'ensi eno oŋambye omulinamu abaana 4 mulinamu abaana 4 baawo bamuyitaani nayiga bamuyita Fred ye Fred yesebo ez'emmere tabawa tatuwa mbeera mu byakweyiya abaana ne bankabirira nga obimanyi kati okola gwe oba tokola era nkola byakwoleza ku bantu ngoye n'onoonyako wano gundi ayinayo n'omwolezaayo wootyo osobole ofunira abaana ekyokulya kati ate ye omwami akola ki emirimu gye kale giri awo gyalejjalejja talina mulimu mutuufu nti oluusi waafuna ogw'okuzimba ng'azimba oluusi waafuna ogwa booda kale ye gwafunye gwakola kati obuzibu buvaawa buzibu kikyoba naawe olina empisa ezitali nnungi nedda n'ekirala ayinza okuba nga akasente naye munnaye nga bw'oŋŋambye nti emirimu akola gyalejjalejja nga akasente takafuna nedda abasajja butaba na buvunaanyizibwa oba awulira aba yakwetamwa ng'ali awo takyayagala nakufaako oba kubisa mpisa kati nze simanyi mbadde nsaba oyogereko naye ku nsonga ezo zanywa zijjawa anywa mbadde nsaba omukubireko tuwulire ensonga ze kubanga nze okuba kunziza waffe atirisinzire ewaffe nze mu mbeera ey'okumbeyaabeya odde ewammwe iye embeera ogikooye mbeera ngikooye kati gwe ki ekisinza omukutamako ekisinza omukutamako akomawo n'essamiiro lye nadda mu kutukuba era omanyi omuntu atamidde wabeera n'akomayo waka nadda mu kubakuba ebitaliimu ebityo kale oŋŋambye ye Fred kamukubireko njogereko naye kale weebale nnyo mukwano kale Fredi. Hello. Mwami Fredi. Sebo. Yebaleko sebo. Kale sebo yebali sebo. Obulamu bulungi muzeeyi. Obulamu sibubi ani ono ye ani ono. Bampita Kadima sebo. Kadima. Ndi ku beat wano ku radio. Obulamu bulungi. Obulamu sibubi ogambo lya sebo. Oliko oliwa. Mbadde ndiko ku mulimo wano mulimo gwange ndi mukola akolako. Okwasaganya. Kakati ngabo bimanyi. Ngabo embimanyi. Mchala nayiga omumanyi. Nayiga. Nayiga mchala watu gaye mchala wo. Nayiga abadde ki mumanyi naye tombulire ekyo ekisiraani tombulira nze. Wanji? Tombulira nkimanyi ekyo ekisiraani nkimanyi. Igwe ekyo ekisiraani si mukazi wo. Wadde mukazi wange naye ekisiraani gyendi kisiraani. Kakati kisiraani sagala kumanyi. Kakati nsaba twogeremu ko mukama wange tukkakane. Njogeddemu ne mukyala wo. Empisa njagala twogere ku mbeera gy'omuyisaamu kuba ngambye omuyinamu abaana 4. Kiwadde mba muyinamu kituufu mba muyinamu. Naye tekijjawo. Singa omanyi ekyekyani ekyo bekintu sambulya nakumbuulira. Taata kanti bwe nkusabye osooka okkakkana ompulirize. Ngezaako kuwulira naye buli oyogera erinnya nayiga mpulira nga ekyekiranti sagala nakutawulira linnya lyakyo mulamu. Naye kakati gwe mukazi gw'olinamu abaana ate lwaki omuyisa mu mpisa bw'etyo mbw'otamiira n'okomawo n'omukuba. Muyinamu abaana naye kisiraani gyendi saagala nakumanya era mukama nyambe.
n'essala yange emu yokka n'essala yange emu yokka yakulaba ng'ekyekisaani kifa ne kivaawo. Mukulu ssebo tukendeeze ku lulimi ng'afaafu maama w'abaana bo gweyagala afe. Era yessaala yange ndisabye abantu basaba essaala ne ziyitamu naye nze nkakaza nange eyange ejjawulire ejjayitamu. Essaala ki? Njagala kiveewo. Kale abantu abafirwa abakazi abategeera abatukula abanyirira boliwako n'amazzi n'oganywa naye bw'olaba kino ekisiraani kyange kusala zensabe nga tekivaawo. Mukulu kakati nkusaba ekintu kimu okusinziira ku byennyinnyonnyola nsaba okwata akasente omukyala ava akuviira agende. Kirina gye mutwala sisobola muga nti genda n'ennyumba nagizimba yiye siyagala gikwatako. Ye abeerewo yebeeberandoza nga saddaaka eri abeerewo mpaka lwali faana ekivaawo ne kinviira. Kakati gwe bw'onaamusooka okufa gw'osabira okufa. Ekyo kizafa kize Katonda ajja kuba kireesi naye nzikiriza ku ssaala ze nsaba kijja kunsooka okufa. Bambi nsaba tukkakkane. Kaduwulirira nze simanyi oba gwe ssebo oba oli wa poliisi oba oli kiki. Gambye enkubye okuva ku leediyo. Era bwe mutyo bwe mubuzaabuza ne bw'oba oli wa poliisi gomanya essaala yange eri emu kigenda kere nga kifudde saagala njagala nga kifu oba mu mbeera ki oba mu mbeera ki. Naye kyekiba kyakutabya mukazi wo bwekityo okutuuka omusabira essaala y'okufa. Oyinza obutabimanya nnyo naye nze gwe kyoba omanya essaala yange eri emu Mukama Katonda wange Mukama nyamba kino ekisiraani kife kinviire mbe nga sikyagala nakiwuliza nyamba Mukama gwe Fuledi saala kizoosaba kife Bannange